abana emitwalo munana mukasambu bana bato ne mubana aba bato emitwalo munana mukasambu emitwalo ebiri mwe kumi bbiri bana bamulekwa era abateesobola olwokuba embeera eri bwetyo mubana abo emitwalo ebiri mukasambu abaana emitwalo ebiri mwe kumi bbiri abaana enkumi nnya mu bitaano tebasobola kumalako kusoma kwabwe babeera ba drop outs. Na bwekityo tusiima mikwano gyaffe egya Kitovu Mobile okutunula mu mbeera eyo nti abaana baffe emitwalo ena abaana baffe enkumi nnya mu bitaano tebasoma era tebalina akagamba tebalina wakweyongerayo. Bo ne batuula ne balowooleza abaana abo ne bagamba nti abaana bano bagenda kubeera batya ne bajja okubatendeka skill ennungi